Oluvannyuma lw'akulira ebyokulonda mu kibiina ky'NRM Dr. Tanga Odoi ne banne ku nkomerero ya Ssabbiiti ewedde okwasanguza ebyama by'ekibiina omwalina okuba nti bamaze ebbanga lya myezi 6 nga tebasasula abakozi. Ssaabawandiisi b'ekibiina kino Justin Kasule Lumumba n'omumyuka we Richard Todong batangaazizza ku nsonga zino mu lukungaana lwe batuuzizza ku kitebe ky'ekibiina kino ekyaddondo olwaleero. Lumumba akakasizza nti kituufu ekibiina tekirina nsimbi wabula nga bakola kyonna ekisoboka okufuna ssente okuva mu bagabi b'obuyambi okulaba nga basasula abakozi ababanja. Nga bamufuna ebizibu by'ebyenfuna mu maka naffe bwe tubifuna mu pate naye tubasuubiza nti tujja kugezaako bitereeza. Tukayongeddeko nti ku nsonga eno baayita Dr. Tanga Odoi okuteesa ku kiyinza okukolebwa wabula n'abeesamba ate ne bamwekangira mu mawulire ng'ensonga gyazitutte. Tetusasudde mu budde nga bwe twali badde twagadde okusasula naye nange ayogera nammwe omusaala nze agusasula naye bwe neesasula bannange mbasasula bwe mbasasula nange neesasula so ffenna tusasulwa ku lupapula lwe lumu. Ategeeza nti beetaaga ne ssente endala nnyingi okusasula ensimbi z'obupangisa eza ofiisi z'ekibiina okwetooloola eggwanga. Mu ngeri y'emu alambuludde ku ngeri y'omwaka gwa 2016 gye gutambuddemu ssaako ne bibasuubira okubeera mu kulonda kw'abasente b'ebyalo okusuubira okubeerawo ku ntandika y'omwaka ogujja. Tugenda kukola nnyo okulaba nti tuwangula akalulu ka obukiiko bw'okubyalo obwero C1. Tugenda kwongeramu mu kusomesa liigi zaffe abakulembeze ba disitulikiti n'ab'ekibiina kyaffe. Ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti ewedde Dr. Tanga Odoi ne banne beemulugunya ku nsimbi ze babanja ne balumiza ne Kasule Lumumba okuba nga takyalinnya ku kitebe ekyo. Tulina musaala kati nze kati mwezi 6 terina kufuna musaala naye tukola. Robina Nantale yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.